Bulokozi bulabise nate. Bulokozi bulabise nate. Bulokozi bulabise nate. Bamubisera by'abatume. Bulokozi bulabise nate. Musingi bulabise nate. Musingi bulabise nate. Bamubisera by'abatume. Musingi bulabise nate. Musingi bulabise nate. Musingi bulabise nate. Bamubisera by'abatume. Musingi bulabise nate. Mirembe girabise nate. Mirembe girabise nate. Bamubisera by'abatume. Mirembe girabise nate. Mirembe girabise nate. Mirembe girabise nate. Bamubisera by'abatume. Mirembe girabise nate. Omwoyo wahika nate. Omwoyo wahika nate. Bamubisera by'abatume. Omwoyo wahika nate. Omwoyo wahika nate. Omwoyo wahika nate. Bamubisera by'abatume. Omwoyo wahika nate. Enjiri ebulirwa nate. Enjiri ebulirwa nate. Bamubisera by'abatume. Enjiri ebulirwa nate. Enjiri ebulirwa nate. Enjiri ebulirwa nate. Bamubisera by'abatume. Enjiri ebulirwa nate. Manange mwida kutusanibwamu katono olwekyo ekibairewo ayi mu studio abageni bakalimu era katandikire uwene uwetukomye. Mbadde njogera ku kyawandiikibwa kiri mu Amos. Katonda ng'agamba nti ennaku zijja bwe ndiweereza enjala ku nsi. Si njala ya mmere oba ennyonta y'amazzi gano g'omanyi, wabula enjala y'okubula ekigambo kya Mukama. Kino ekyawandiikibwa tekyogera ku Uganda oba Isirayiri, kyogera ku nsi yonna. Banange ensi yonna erimu enjala, teri bantu balina kigambo. Ne bwoge ate amadini gamwe tegavayo mu nsi zeeyo, tegavayo. Eyo yennyini yasooka okuba nga teri kigambo. Eriyo madiini, eddiini ekutabaganya n'oyo yagitandika, toyinza kukigaana. Akuwa n'erinnya ly'oyita, n'akuwa n'ekipande. Ebyo biri mu kigambo kya Katonda. Bali bubuuta nga banoonya ekigambo kya Mukama, so kibali kiraba. Omuntu ayagala Katonda bambi awammanta agwa mu ddiini nemukolako emirimu gyayo gyeyagala. Olw'ensonga eyo ekyawandiikibwa twakisoma mu lubereberye, tukole amatoffaali tugookere ddala. Eddiini kogwa mikono gyayo ekakasa nti eyo ky'omwoyo gwo ofiire ddala, eryoke ekukola ekyeyagala nga tonyega, teweenyinya.
ng'omulwadde bw'anaagenda mu ddwaliro ne basalawo omulongoosa basooka kumukuba kalifoomu balyoke bakole buli kye baagala nga tanyega. Owulya kyenjogera? Eyo eddiini bali buluuta, ensi eri mu njala, abaana ne baba makaago nga bayala. Suubira bintu bingi ebinaavaamu mu njala eyo. Bajja kulwana kuba bayala, buli kiseera baba bakaaba kuba bayala, bajja kugenda ku muliraano babbe ebintu byayo kuba bayala. Owulya kyenjogera? Ensi eri mu njala yonna, si Uganda yokka. Omanyi bwe tubuulira enjiri eno mugandi kano kadiini ka kaswabuli, kadiini ka kaswabuli ng'omutendereza kati omuwadde amayinja kekakujjako abantu kadiini kekakujjako abanga kadiini kakujjako abantu kwate ate iyo ki akako kadiini kubanga kono kadiini katono nnyo kanyoomebwa ka wansi akabeeramu tebasoma naye kakujjeko abantu. Kakati eyiyo ki? Eyo ddiini nedda, temuli makulu. Owulira abantu bayala mu nsi yonna olw'enjala eyo. Tunuli ebikolwa ebiri mu nsi. Omusango guli kumu abakulu. Katonda yabamu emmere mutwalire abantu. Temwatwala mmere ate abantu mubaagalako ssente. Ne bweba mu maka abaana tobawa mmere, banaagenda ku muliraano ne babba ebikajjo fenensi onoobanenya. Era bagati ono mwana waani nti bananga abaana basaasire. Omusajja anywa bunyi mwenge tagula mmere wakoyogula. Abakazi abamu bagenda ne babba eyo mu byalo ensuku, n'agenda mu lusuku olutali lulwe nabba emmere. Olusabba kubanga waka omusajja tagula mmere. Balimu kapoloti kazigo kati abaana alina. Abasajja abamu n'omunyu tagula, sente zonna anywa munyu mwenge. Lwafunye watazi w'abamalaaya. Amaka kabonero ka nsi yonna, amaka agayitibwa ensi mayala, temuli mmere. Gwe baatuma okugula emmere ofumbire abaana wayita ku kkono n'okwata biryo. Weeyita mulabirizi, olabirira ki? Weeyita musumba, osumba ki? Abasumba abeerunda bokka. Ezeekeri aboogerako. Bazifugana maanyi n'amawaggali. Mu kifo ky'okulunda endiga beerunda bokka. Kyekiriwo mu nsi yonna. Okayita kadiini ka kaswabuli ye kayite bwe katyo, naye kamazeeko ensi yonna. Bayibuli egambye nti ejjinja lyatemebwa watali ngalo, ne likuba ekibumbe lyakuba bugere. Owulya kyenjogera? Lyatemebwa watali ngalo. Kaswabuli teyagenda mu college, teyasoma, teyatendekebwa bantu. Avuddeyo, oba avudde mu kibira, oba mu bbanga, oba avudde mu nsiko. Yali wansi wa muti eyo gye yava. Naye munnanga aleese envuumuulo akubye ekibumbe. Owulya? Liri ejjinja lyatemebwa watali ngalo, lirikuba ekibumbe ne kyedomola ekigwa buu ne kifuumuuka. Ne kifuuka nfuufu. Owulya ensonga eyo? Lino ejjinja no lirigenda nga lyagaagala ate ne limalako ensi yonna. N'enjiri eno ey'obwakabaka eribulwa mu nsi zonna. Mukama aleese emmere. Mwe temulina mmere. Abaana abamu balonoonese, abawala ne bafuna embuto nga tebanneetuuka,
abalenzi ne bayayuka kubanga bakadde baabwe tebabalabirira, tebabawa mmere. Owulira, omwana muwala myaka 15 tolina na ssente zimugulira sanitary pads, era olinda gavumenti. Ofuna ssente zonywamu enge n'owamalaya buli lunaku zemusula mu ngatto. Omwana n'otamuwa wadde 5 agenda agula erindazi ku ssomero gy'asoma. Owulira ensonga eyo? Kakati omwana oyo bw'agwa kuba bodaboda ne bamusisinkana ebyetaago bye, enkya bamutwala ng'ojjayo omuggo okukuba wa bodaboda yonoonya omwana we, gwe wamwonoona. Tolina mugaso, toli muzadde wabula wazaala. Ozaala naye toli muzadde. Okuzaala mubiri, obuzadde mwoyo. Abazadde batono mu nsi kati tamanyi kyakukolera mwana. Abamu balina ssente tamanyi kyaggula. Ayinza n'okugenda mu dduuka n'agula eddole y'embwa n'aleetera omwana we alebe eyo. Eyo yonna njala. Owulira? Omuyala, omwana nga muyala alya n'ettaka. Owulira kye ŋŋamba? Olw'okuba njala oli muyala tomanyi kyaggulira mwana wo mu ssente z'olina. Ogula ddole, osanga omwana aweesa eddole mu mugongo nga bebi naye nga ya pusi. Kale oyo anaakula atya? Bw'ona omusanga asuze n'ekisolo ng'akuze eyo oda omunenya. Ebyo wamutendekamu bye wamuzimbamu. Eyo nanjala. Temumanyi kyakukola, temumanyi kyakwogera eri baana, temumanyi kyakuteeka mu maaso gaabwe. Ensi yonna leero ate bw'aba muzungu nga yakikoze n'omulengera oti omira kimire gwe Omwafirika. Muzungu ayambadde akagoye akakete, Omwafirika amira kamire. Ayambadde olugoye amabeere gali bweru, Omwafirika kyajja okukola enkya nga talumye namu, tagaaya. Awumudde amatu n'ateekamu ebyuma, Omwafirika kyajja okukola nga talina kirebu, tasookera na kunoonya ku kyawandiikibwa. Kitegeeza okuwumula amatu makulu gaakyo ki, tadoonya ebyo. Ye alabye Muzungu kuba ye Katonda we. Omuzungu aleese omusaalaba ajja kugwambala butereefu nnyo ne bw'omuyita ku mbaga gye nagwo. Eyo yonna njala. Olw'enjala mujja kukola bingi n'okusingawo. Kale sibanenya, wabula nnenya oyo gwe baawa emmere n'ategereta gy'oli. Pawulo agambye atya? Ddayo eri. Olunyi lw'otomyeko ne mumwe mwekka muliva abantu nga boogera ebigambo. Bikola by'Abatume Essula 2 olunyiriri olwa 29. Nze mmanyi, soma. Nze mmanyi nga bwe ndimala okuvaawo emisege emikambwe giriyingira mu mmwe tegirisaasira kisibo, era mu mmwe mwekka muliva abantu aboogera ebigambo ebikyamye okuwalula abayigirizwa ennyuma waabwe. Mu mmwe mwekka muliva abantu nga boogera bigambo. Bannange, ebigambo bye mwogera eri abantu tebikkusa myoyo gyabwe kubanga omwoyo gwagala kigambo. Owulya ensonga eyo? Dawudi agambye nti nterese ekigambo kyo mu mutima gwange nneme okwonoona mu maaso go. Omuntu atalina kigambo bannange, Setaani amukola buli kyayagala. Ekitalina makulu kyateekamu kyamalirako ebiseera. Owulira? Mwogera bigambo bikyamye. Ekigambo newankubadde okisanze mu Bayibuli ojja kukikyamya. Kasita omala okukikyamya, Mukama kyakola kukijjako mwoyo gwe nga bifuuka bigambo. Tebiyinza kuleeta bulokozi na butuukirivu eri muntu. Mumwe mwekka mulifu abantu nga boogera bigambo kuwalula abayigirizwa ennyuma waabwe.
kwegamba ekiboogeza ebigambo bino abantu mubajje ku Katonda mubatwale bafuuke bammwe mulyoke mubafunemu kye mwagala. Kubanga mw'onoyogera ekigambo kya Katonda mu mazima abantu ekigambo kyo kijja kubayunga ne Katonda butereevu. Naye kubanga gwe awo tolina bw'ofunira kyova onyoola. Owulira? Kyova onyoola. Ebbaluwa ya Peetero eneba ya 2. Ebbaluwa ya Peetero ey'okubiri essuula zinaaba 5. Yagala awo baluwa muganda waffe ebigambo abatali banywevu. Sura 3 14. 14. Ebbaluwa ya Peetero ey'okubiri essuula 3 olunyiriri lwa 14. Kale abaagalwa, kubanga musuubira ebyo, mufubenga okusangibwa mu mirembe nga temulina bbala newankubadde omusango mu maaso ge, era mulowoozenga ng'okugumiikiriza kwa Mukama waffe bwe bulokozi, era nga muganda waffe omwagalwa Pawulo mu magezi ge yaweebwa bwe yabawandiikira, era nga mu bbaluwa ze zonna ng'ayogera ku ebyo mu ezo omuli ebigambo ebizibu okutegeera abatamanyi n'abatali banywevu bye banyoola, era nga n'ebyawandiikibwa ebirala olw'okuzikirira kwabwe bo. Owulira ayogera ye Peetero omutume yasooka Pawulo okuyitibwa. Agamba nti muganda waffe Pawulo oyo alina ebigambo ebizibu okutegeera abatamanyi n'abatali banywevu bye banyoola, era nga n'ebyawandiikibwa ebirala olw'okuzikirira kwabwe bo. Ekyawandiikibwa kiba kituufu era agamba the Bible say, naye anyoddemu katono ati kati bifuuse bigambo ababigoberera bibatwala mu kuzikirira. Ensi eragawa okujjako mu Geyeena. Ensi eragawa okujjako mu Geyeena butereevu. Ekuba erigenda mu kuzikirira gazi n'abayita mu bangi oli mu abo. Buli ddiini eri omwo. Kyova olaba nti eddiini nnyingi. Erya Mukama waffe lirimu agenda nze ekkubo lirimu liti. Juzi nali ndyagerako n'omubuulizi ewaffe eyo bwe namugamba nti yangamba nti osabira wa naye manya ebimu ku byalo osabira Nangulwe oba mu Kikubo oba nga awaliwo ekkanisa z'Abaprotestant ewaffe eyo. Ne mugamba nti nze ndi wa Isa Masiya. Nti Isa Masiya si yewa omusajja ono gwendaba ku TV ono konza omulaba ddi ku Sande mulaba ku TV nti kaswabu nti nagani byonna ati era byonna kyekimu gonna makubo gonna matabi saamugenda nnyo kubanga nalaba nti nete okukwesetinga nfune wentandikira ebyo byemutyo bwe mwerimba mbw amadiini gammwe matabi ewamwe eri omuti ogw'omuyembe osangako ettabi ly'ovakedo, ettabi eddala lya ffene, ettabi eddala lya mapeera, ettabi eddala lya olaba bwe munyoola abatamanyi n'abatali banywevu bye banyoola. Ekyo bw'okyogera eri omuntu atamanyi ajja kumira kimire. Eddiini matabi. Abantu balubulubuuta okuva ku nnyanja kutuuka ku nnyanja.
okuva obukiiko obwa kkono okutuuka obukiiko obwa ddyo nga banoonya ekigambo kya Mukama so tebalikiraba. Bagudde mu mikono gyammwe abatali banywevu. Olunyiri lwagaye nti abawala abalungi n'abalenzi balizirika olw'ennyonta. Muzirise. Ennyonta yebatuma okukola ebyo byonna bye mukola. Ati mwagala gavumenti ejjawo muggalo muddeyo munywa mwenge mu bbaala. Badde temulina ssente. Munaaguguza ki? Mukaba gavumenti ebawe ssente mufe enjala. Ezo ze mutegese okunywa omwenge lwaki temuzigulamu mmere? Ate nga mujja kunywa leka bagulewo. Mujja kusulayo mu ngatto mwe ababadde bakaaba obwavu mmwe. Ekyo kyonna ki? Okwo kwonna kubulubuuta onoonya ekinaakuwa ekiwummulo. Olowooza nti bw'onoonywa ennyo walagi ng'obwavu obuwonye. Obwavu bunnuma. Angenda enywemu kafirifiri. Onoovayo ng'ogaggawadde. Kale yakubatiza nze gwe nnenya. Erinnya gwe Peetero naawandiika bino. Peetero. Naye ojja kugenda oyogera bulungi nga nze. Ojja kukomawo ng'embwa ogiyitamuwa. Guno tugunywedde baali batusibye naha. Baali batusibye omuggalo naye Museveni we bali. Ate ennyudde okunywa ku walagi bw'ati awomanga. Peetero. Ekivaamu ng'okonkona wa muliraano. Olwono lwakuna. Olwokutaano nga luyitawo, olw'omukaaga usaane ng'ogenda mu ddiini kusaba. Ogenda kusaba era gwe bweyalaga nti kale muyimirire abakristu baganda baffe. Uyimba oluyimba nga tusolooza ebirabo bya awo be musumba. Owulira omanyi oyagala okutegeera nti abaana bo bampisa. Tobeera awo mu maka. Gwe beera mu maka lumu kusiibulako ogambe nti abaana kangende leero tugenda kukyala ne mukadde wammwe tujja kusiiba eyo. Owulira komawo mpola mpola okete bye bakola. Ojja kutegeera nti abaana bo bampisa oba nedda. Owulira kye ŋŋamba? Abakulu b'amadiini abantu abo bwe bajja mu maaso gamwe beewombeeka mwe ne mumatira nti balungi mwabalaga Katonda batuukirivu. Nedda. Tambula mpola mpola bwe bajjawo muggalo ogende mu bbaala. Ojja kulengera Yosiya akuwa ekirabo ng'ali eri ali ne malaaya beebisa omwenge. Owulira ensonga eyo olwo olyoka tegeere nti ndi mulabirizi ate oba siri. Oyo si gundi oyo. N'omukulu w'Abakrisitaayo si oli. Wetuddayo ku Sande tumugobe. Mukulu w'Abakrisitaayo si oli mu nsonda wali. Bannange nedda. Naye mmwe temufaayo kuba temulabirira. Kasita bamala kubawa birabo nga mugenda waka kulya byammwe. Mulalinda ate wiiki ejja. Katonda aliba babuuza. Owulira? Soma olunyiriri. Bwe tubadde wennyini awo. Tukyali mu bbaluwa ya Peetero ey'okubiri essula 3 olunyiriri olw'14. Kale abaagalwa kubanga musuubira ebyo mufubenga okusangibwa mu mirembe nga temulina bbala newankubadde omusango mu maaso ge. Era mulowoozenga ng'okugumiikiriza kwa Mukama waffe bwe bulokozi. Era nga muganda waffe omwagalwa Pawulo mu magezi ge yaweebwa bwe yabawandiikira, era nga mu bbaluwa ze zonna ng'ayogera ku ebyo mu ezo omuli ebimu ebizibu okutegeera
abatamanyi n'abatali banywevu bye banyoola era nga n'ebyawandiikibwa ebirala olw'okuzikirira kwabwe bo. Abatamanyi n'abatali banywevu. Pawulo bwe yatwala enjiri mu Efeso ne bakkiriza, yatwala ekiseera okubasabira Katonda abawa omwoyo gw'amagezi n'ogw'okubikkulirwa mu kumutegeera ye. Owulira? Omuntu atalina mwoyo ogwo tamanyi kyakola, tamanyi kyayogera, tamanyi kyateeka mu maaso g'abantu, tamanyi beebo. Olw'okuba talina mwoyo ogwatuula kwabo abawandiika ebyawandiikibwa bino, ajja kubinyoola. Abatamanyi n'abatali banywevu bye banyoola. Era nga n'ebyawandiikibwa ebirala nga munyodde byawandiikibwa. Omuntu n'ogamba nti ensigo sente, siga otegeeza sente. Omusizi yafuluma okusiga ensigo, ezimu ne zigwa ku mabbali g'ekkubo, endala ne zigwa ku lwazi, endala ne zigwa mu maggwa, endala ne zigwa mu ttaka eddungi. Owulya? Ne zigwa mu ttaka eddungi. Abatamanyi kati n'abatali banywevu banyoola ekyawandiikibwa ekyo ne bagamba nti ensigo ze ssente, nga mutuuka mu maaso ge bagandi kale musige siga. Nga nabo bajjayo ssente nga basiga zinaamera. Naye ensigo nze nkimanyi nti ensigo kigambo kya Katonda. Mukama waffe gye yali ayigiriza. Kati woolaba wano ndi kusiga. Era ojja kulyanga munule asoma abantu abakkiriza. Olwemeze baza ebibala. Owulya kye njogera? Abatamanyi n'abatali banywevu bye banyoola. Banyodde ebigambo bingi. Kiva wala. Pawulo agamba nti mmanyi bwe ndimala okuvaawo. Ddayo eyo. Emisege emikambwe giriyingira mu mmwe, tegirisaasira kisibo. Ne mu mmwe mwekka muliva abantu nga boogera ebigambo ebikyamye okuwalula abayigirizwa ennyuma waabwe. Soma. Tandikire ku. Bikolayo tumesula 2 ennyiriri 29. Nze mmanyi nga bwe ndimala okuvaawo emisege emikambwe giriyingira mu mmwe, tegirisaasira kisibo. Era mu mmwe mwekka muliva abantu aboogera ebigambo ebikyamye okuwalula abayigirizwa ennyuma waabwe. Muliva abantu aboogera ebigambo ebikyamye. Amadiini gajjudde ebigambo, temuli bikigambo. Owulira? Baawalula, agambye Pawulo, okuwalula abayigirizwa ennyuma wammwe. Bano baali bakadde. Naye Pawulo yali ayogera ku ekyo ekigenda okuddawo nga yavuddewo, yalekawo kkanisa emu ey'abamawanga. Naye kaakati bannanga, mu nsi mulimu amakanisa ameka? Ono n'awalula n'ateeka wali n'agani mwe mukuume lunaku. Ono n'awalula n'ateeka wali n'agani mwe munaabenga nnyo. Ono n'awalula n'ateeka wali n'amugamba nti ffe mwambale emisaalaba. Tulina n'okulamaga tugende ku malalo g'abafu. Ono n'atwala n'awalula n'ateekawo n'agamba muzinire Katonda ayagala nnyo amazina. Mumukubire n'enduulu tawulira. Musabe nga muwowoggana. Bwe tuba tusabe twogere nnyo nti mu ggulu wala. Fw'osaba okusaba eddoboozi lituuke mu ggulu tawulira, wala nnyo mu ggulu. Owulira ensonga eyo? Okuwalula abayigirizwa ennyuma waabwe. Muwaludde era mubalina. Owulira? Mubawaludde era mubalina. Genda mu maaso. 3. Kale mutunule, mujjukire nga saalekanga kulabula buli muntu n'amaziga mu myaka 3 emisana n'ekiro. Ky'okola kyonna mu ddiini yo, wadde oneebuzabuza, naye kaswa buli myaka 5 abalabudde. Teri kyatayogedde. Abalabudde. Abalaze bwe mwabula, abalaze bwe mwajjawo erinnya lya Isa, ne Bayibuli ne mugijjawo,
ne muteekawo erinnya lya Yesu mwe mufunira ebitiibwa n'obugagga obw'ensi eno. Owuli ensonga eyo? Ono Pawulo agambye emyaka 3 Kaswabuli myaka 5 ogwo nno gwe musango. Owuli ekyenjogera? Mulijjukira ebigambo bino ng'oli wazibu, olibijjukira. Olibijjukira. Kati weebuzebuze olw'okulya. Weebuzebuze banga atawulira naye olijjukira teri atamanyi. Owuli ensonga eyo? Bw'obanga omukulu w'eddiini ng'enjiri ya Kaswabuli togimanyi, oli mwebafu nnyo kale. Oli mwebafu nnyo era Kaswabuli ajja kukumalako abantu. Mujjukire ddamu. 3 kale mutunule mujjukire. Nayo balaba abazibe b'amaaso banaatunula batya? Omuzibe w'amaaso oyinza omuga nti tunula. Ekyo Pawulo yakyogera. Naye bambi mu mulembe guno gwa Kaswabuli abantu bangi bazibe bambi. Muzibe w'amaaso bw'akulembera abazibe banne bonna baligwa mu bunnya. Kale mutunule. Soma. Kale mutunule mujjukire nga saalekanga kulabula buli muntu n'amaziga. Buli muntu sifuddeyo oba muyindi oba muwalabu oba mu Amerika kasita oba muntu. Sifuddeyo oba oli mukatuliki museveniside musiraamu mulokole kibiina ki sifuddeyo kasita oba muntu. Nze nkulabudde mu linnya lya Yesu Masiya. Owulira? Saaleka kulabula buli muntu n'amaziga. Emyaka 3 wano ku Victoria ni mugwako 3 naye Kaswabuli asusse emyaka 5 ng'abalabula. Oliwozaaki titewamanya? Oliwozaaki titewamanya? Saaleka kulabula buli muntu n'amaziga emyaka 3 emisana n'ekiro. Era ne kaakano mbasigira Katonda n'ekigambo eky'ekisa kye ekiyinza okuzimba n'okugaba obusika mu abo bonna abatukuzibwa. Owulira omutume kyayogera Pawulo eri abakadde, buno bubaka bw'abakadde. Mufunye omukisa nammwe abatali bakadde okubuwulirako. Era abamukumu bubayambye okulokolebwa. Mujjukire nga saaleka ziramu. Kale kaakano mbasigira Katonda n'ekigambo eky'ekisa kye. Mbasigira Katonda n'ekigambo eky'ekisa kye. Pawulo ekigambo kyeyalekera Abeefeso, abakadde b'Efeso, ab'amawanga kya kisa. Ekisa kye ki? Tito ssuula 2 olunyiriri lwa 11. Tito ssuula 2 olunyiriri lwa 11. Kubanga ekisa kya Katonda kirabise nga kireetera abantu bonna obulokovu, nga kitubuulirira okugaananga obutatya Katonda n'okwegomba okw'omu nsi, tulyoke tubeerenga abalamu mu mirembe egya kaakano mu kwegendereza n'obutuukirivu n'okutya Katonda, nga tulindirira essuubi ery'omukisa n'okulabika kw'ekitiibwa kya Katonda omukulu era omulokozi waffe Isa Masiya, eyeewaayo ku lwaffe alyoke atununule mu bujeemu bwonna era yerongoseze eggwanga ery'envuma erinyiikirira ebikolwa ebirungi. Yogeranga ebyo obibuulirirenga, onenyenga n'obuyinza bwonna, omuntu yenna takunyoomanga. Lekeraawo. Olabye omulimu gw'ekisa? Pawulo kyasigira abakadde ba Efeso tebaliiwo kati ne Pawulo taliiwo. Nze gwe ndabanga omutume ali mu bigere bya Pawulo ye Kaswabuli. Mbasigira Katonda n'ekigambo eky'ekisa kye. Bulijjo njogera era nkiddamu nti eddiini terina kisa, terina kigambo kya kisa. Gw'olaba mwana atyatonya olulira lukyatonya omusaayi bamugani nedda. Oyagala kubatiza leeta emitwalo 2. Awo waliwo ekisa.
kukussaako mikono leeta emitwalo 3 kukugatta ne mukazi wo gwe wenoonyeza n'okwana n'akukkiriza okubagatta mugende mu nyumba yammwe n'empeta leeta emitwalo 2 oyagala kuziika muntu waafudde leeta ssente ekisa kiri luddawo mu ddiini tekiriiyo okuwalula abayigirizwa ennyuma waabwe babawalula ne babaza ku bbali gye banaaba ekintu ekitali bwakikugamba okitwala n'amaanyi kuba bambi oli muyala abaana abamu bababbye omuntu ajja n'amulimba n'akaswiti kubanga waka switi tebamugunkiliranga nako kaswiti kamulimbye okuweka nga bamututte bamusazeeko omutwe njogedde ku baana abamu abawala owa bodaboda amugulira kano kasoda kano kamini ka 10 n'erindaazi lya 5 ng'amuteeka ku boda ng'amutwala kusula naye kubanga awakasi kuba baavu naye bambi tebasobola mugula ekintu ekyo sente bazikolamu bintu birala bitali mu makulu kati omuntu omuyala osobola omukola kyonna kyoyagala owulira ensonga eyo ensi eri mu njala Pawulo agambye Abaefeso kale mutunule olunyo lwa 31 kale mutunule mujjukire nga saalekanga kulabula buli muntu n'amaziga mu myaka 3 emisana n'ekiro. Saaleka kulabula buli muntu, buli munnaddiini mulabudde na buli muntu ali mu ddiini mulabudde. Kaswabuli amulabudde emyaka 5 ali wano mu Uganda. Owulira kiki kyatayogeddeeko? Kiki kyatayogeddeeko? Kiki kyatabalaze? Mwasooka ne mujjawo Bayibuli ne mukuba eyammwe. Ekyo takyogeddeeko. Lwaki mu Luganda mulimu Bayibuli 2? Eya Isa n'eya Yesu. Lwaki 2? Eno eya Isa yaliko kizibu ki balyoke baleete endala? Erinnya lyali lifunye buzibu ki balyoke baleete eddala? Ne mumwe mwekka mulivu abantu nga boogera ebigambo ebikyamye. Yesu linnya kyamu teribangako lya mwana wa Katonda. Era tunuulira abantu abali atula. Tunula gye bali mu butuukirivu. Ojja kubasanga mu makomera, mu mabaala, mu bisiyaga. Eyo mu kulya nguzi, mu kulwana, kuba butayimbwa, kuba bali bweru, babakyamya. Ne mumwe mulivu abantu nga boogera ebigambo ebikyamye okuwalula abayigirizwa ennyuma waabwe. Mwabakyamya ne batwala eyo musango gwammwe. Saaleka kulabula buli muntu n'amaziga emyaka 3 emisana n'ekiro. Mutunule mujjukire nga saaleka kulabula buli muntu n'amaziga emyaka 3 emisana n'ekiro. Tubalabudde. Oluyimba olujja luteerako tubalabula. Olulimu ekigambo ekyo tubalabula. Owulira n'atera okutuuka ku nkomerero. Njogera ku ki? Basengejja ensiri ne bamera eŋŋamya. Ekigambo kye banditadde mu maaso gammwe kibaleetera obulokozi ate nga kya kisa tebakirina. Kuba bwe bamala ne bakyogera tebalina we baliira. Kyeva baba bakinyoola. Owulira ensonga eyo? Okuwalula abayigirizwa ennyuma waabwe mujjukire. Pawulo ageni mujjukire. Saaleka kulabula buli muntu n'amaziga emisana n'ekiro. Ne kaakano mbasigira Katonda n'ekigambo eky'ekisa kye ekiyinza okuzimba n'okugaba obusika. Kigambo ky'ekisa kye kizimba omwoyo gw'omuntu ne kizimbamu obutuukirivu. Ate
ne kimugabira obusika bwe bulamu obutagwawo. Mu madini tekiriyo. Lwaki tekiriyo? Abaliyo tebakyagala. Bo baagala ekyo kigambo kye banajjamu ebintu by'ensi eno egenda okugwawo. Naye Pawulo alekedde abakadde b'Efeso kigambo ky'ekisa ekiyinza okuzimba n'okugaba obusika mu abo bonna abatukuzibwa. Obatukuze mu mazima, ekigambo kya Katonda ge mazima. Ekigambo ekyo okukuwa obusika kisooka kukutukuza, kubanga mu ggulu tejja kuyingira mwonoonyi. Bayibuli egenda nti mu kibuga Yerusaalemi kiri ekijja temuyingira n'ekintu kyonna ekitali kirongoofu. Owulidde ensonga eyo? Mukama waffe n'agamba mwe mumaze okuba abalongoofu olw'ekigambo kye mbagambye. Atalina kigambo talina busika. Naye ekigambo kizimba ne kigaba n'obusika. Mwabo abakiganya ne kibatukuza. Nze Mayanja mutabani wa Kaswabuli, okukkiriza kuva mu kuwulira nga ky'owulira kye kigambo ky'Amasiya. Kubanga omuntu akkiriza n'omutima gwe okuweebwa obutuukirivu n'ayaluna n'akamwa ke okulokolebwa. Mujje tugende mu bwakabaka nga tuyita mu kigambo kye. Mukama ng'asiimye, tunaabeera nammwe olunaku lw'okusatu. Mweraba. Webale nnyo oluganda. Nze mbajjukiza bujjukiza ennamba z'amasimu naddala mu abaakatuyungako ku puroguraamu eno ey'enjiri ya Issa Masiya lunaku lwa Mande lwa kusatu n'olwokutaano essaawa zino zennyini. Ennamba ya MTN kuba ku 0772 19 ya Airtel ojja kuba ku 0753 91 788 85. Ya MTN ojja kuba ku 0773 2 19 31. Mwebale kutuwuliriza. Obaire muwuliriza mulungi okuva yetutandikire paka wano wetutuuse okuboneka nti tukoma wano. Munange nze nkwendeza bwakulokolebwa nga obita mu kigambo ki Katonda kyayinza okuboneka nti owulira olunaku lwa leero okyuke wenenye, kubanga mu nsi timukikaali. Munange kirungi kiyinza kuba nga kikuwumuza tolaku omutima gwo ng'oguwaire eri Katonda. Ninze ali ku lwange David Mukisa okuba nga mbairewo okuboneka nti nteekateeka pologulaamu eno mbendeza okubaayo obulungi. Banange mwongere okuboneka nti mwekuuma munaabe mu ngalo by'obaire okolanga otakoba nti enakudiwudde atera kuwaayo kale kambivweko, kuba tubendanga muli balamu. Mube bulungi.